Abasazi b'omugambo bo batandise dda okuba nti nno bakomerera Mina kw'ossa ne Avieta abaakoze omukolo gwabwe olunaku olw'eggulo. Abasazi b'omugambo mukwano byabaweddeko bwe baalabye nga Mina kw'ossa ne Avieta munnange ate bakoze omukolo. Jjukira baasooka kubitambuza nti bano ababiri baayawukana, okitegedde nno mukwano. Kaakati twabadde tuli awo ng'omukolo gwo ebifaananyi bitandise okuba nti no bitambuzibwa ku mutimbagano nga omanyi nti n'abantu tebagwayo munnange ate ebigambo byo byatandikidde ddala okitegeera no mu bamu ku baatandise okuba nti no munnange boogerera omukolo guno mwe muli Don Asia. Don Asia yavuddeyo n'ayogera. Lwaki tumwogerera? Katubeere nga tukuwa akavidiyo kano. Mina bw'akuuma eryo erinnya lya Nyanzi, simanyi Mina the Queen, n'akuuma eryo erinnya lya Nyanzi okumala emyaka etaano, ntekawo n'omukono gwange ne bagutemako. They are all after money. Era avyeta akola ennyo ate n'ekirala bannafu mu kukola, they don't settle. Bo tebaagala kola, by the way. Baagala kubeera mu bulamu nga bwakulya buli, ayagala abeere mu bulamu nga bw'abeera awo mu bintu. Kati kino kankikubuulire, Mina yali tasobola kufumbirwa musajja nga gy'agenze okufumbirwa engoye azikunyisa mikono. Ate kye muba mulina okumanya nti ssente mugenyi, leero weeri enkya teriiwo. Oba you get the point? Bino bye tubagamba mujja kubigamba ekyo ki Asiya kirina ennugu, kirina omutima omubi, hererere herololo hererere hererere, naye nga ge mazima agakaawa ge batagenda bagamba. Mina da Queen tagenda kufumba wa Avieta, nkitekako n'omukono ne bagutemako. Ate oyinza ne wesanga nga Mina okuva e Dubai yajja n'olubuto. Kati we yatuuka wano e Uganda, omanyi abakyotala batya okuswala, balinga abawalabu. Oyinza ne wesanga nga n'omukolo bagusonze okwagala okukweka kiri. Tebafumba abo. They don't cook. Nze nina mikwano gyange abagagga bangi ababaagaddeko. First of all, they are proud of themselves. Olaba Mina ekimushapinga social media. Social media yekwatiriridde Mina, naye mu real life balina empisa embi, balina empisa embi. Nze gano mbagamba mazima, sisala kigambo, nze abakyotala mbamanyi. Nze abakyotala mbamanyi, mbamanyi abakyotala mbamanyi, mbamanyi n'okubasinga. Omukyotala bw'obanga onoonya omukazi ow'okuwasa, tonoonya mukyotala. Tebafumba abo, tebafumba. Ate nze kye bansanyusaako kiri ekyo, babba bazza waabwe. Ako kokka ke mbaagalirako kokka, omukyotala abba azza waabwe. Gegwa amaka amanene ge mulaba, byebyo ebinyirira bye mulaba, kuzaala baana bawala, ate kuzaala abaana mu bungi, n'obayigiriza okubba abasajja. Ojja kugaggawala. Gwakkanya kuzaala. Kanya kuzaala. Gwe kanya kuzaala buzaazi. Abaana abawala babba bazza waabwe. Oyo nno ye Don Asia, ne si ye yekka munnange yavuddeyo okuba nti nno ate ayogerera bubi abantu bano, era nga bangi bagamba nti it will end in tears. N'ogamba nti bannange, ddi omuntu lwalikola ku mikolo ne mutagamba nti it will end in tears? Kaakati nno munnange ne newcomer n'avaayo, wabula ate ono ye newcomer bamusabudde. Newcomer ye bamusabudde, okitegeera? Katubeere nga tumukuwa. Banange abawala bakyayanjula abasajja abaavu mubeewaabwe, muyina ennaku. Ng'okyayanjula omusajja omwavu, okyayanjula omusajja ava Dubai, omusajja munkolera Dubai, simanyanga Qatar, simanyanga ndi kukyeyo, ng'omwanjula amaka ga kitaawo, muyina ennaku. Kati Mina obaye Amina, wagenza okulaba nga mubutuufu oli serious, olina okwanjula oyo omuyaayi, oyo omusajja omwavu. Kale nkusaasidde ku bulungi bwo bwenna wenna wenna, n'ositula omusajja lunkupe. Kati yabyetoloozeeyo mu maaso like wennya ogimulaga, olowooza olubuto olulwo ofunye. Kati no kankulagule mukwano, ekinene ekinene nnyo mu bufumbo obwo, Olaba gino emyezi gye mweyanjuddemu, egyo emyezi gibulayo olubuto oluzaalibwa, love mugirina. Zaala akaana, love mugirina. Neereka akaana kaweze emyezi 7, lwajja okukakasa obufumbo kyeki. Teweerabira nti omusajja gw'oyanjudde, omusajja gw'opepeya, gw'otijja, gw'otijjisa buno obudde wa Dubai, Ate you girls, banange, my girls, omusajja nkolera Dubai, omusajja nkolera Qatar, balekerawo tumalamu. They have nothing. Kakugambe gwe omwana ali mu kiyumba, bannange, okola osinga sekadaama. You're saving, Banange tebatumalamu, tebatwemazaamu. Naye banaye, kati Mina, Mina nkusonyiye. Oyo avye talina ki kaki kaalina. Soka tunire n'omukolo. You people nga temunnapapira ekintu, Mulimu ebintu nga mubiraba bya cloud nga temunnabipapira, musooke mwesetingi. Uyogenze kupapa anti oyagala olaga abantu, you prove people nga bwe bakwanjudde, nga mweyagala ennyo. Naye gwe gubadde mukolo ki? Yobadde oyambadde ki ebyo? Good things take time, Ebintu ebirungi bitwala obudde, ate babiwa obudde okusinga okupapira guno buno. Kati opapye yonna yonna wemweswaziza, Aviator gwe noolaba nga omutwalo yakusingira abakazi bonna. Naye you people, sooke ndi ebibbe by'omuwalabu tutamba kutubba. Omuwalabu taliimu yakyadde, Sooke nzikakkanye ku kimwa kyange nga tebannakivuma kikombeko, Banaye mulekera okwanjula abasajja bave mubeewammwe, mweswaza mwekka. Nina obadde wakatandika okukola, okola ku ssente ak'ekikazi, yo independent, naye kati abyozeemu. Sweetheart, obufumbo nno mubulamu bwagala, naye mumanyi ebiriyo, mumanyi bye bakungulayo. Mubuuze ffe abaabuyingira nga bwe tuli ba myaka 15, twajjayo ki? Nga tukyali ku mukolo gwa Mina kwossa ne Aviator, munanga, ate twagala tukuwe Kabaata. Kabaata naye avuddeyo n'abaako byayogera, munnange, ku mukwano guno oguliwo wakati wa Aviator kwossa ne Mina, era n'agamba nti baabawadde emyezi 4 nga baawukanye. Mukama Katonda, ba abantu abasinga boogeredde bubi couple eno, couple yabaluma. Naye nno munnange Kabaata avuddeyo n'agamba nti abawadde emyezi 4 nga baawukanye, eno relationship tegenda kuwangaala. Bw'atyo Kabaata bw'avuddeyo n'agamba. Naffe wano ku Newspark Channel twagala okubeera nga tuyozaayoza Aviator kw'ossa ne Mina olw'okutuuka ku lunaku olwo. Okitegedde, ekirooto kya buli mukyala kyakuba nti no mukwano abeera n'omwami we. Okitegedde no? Kale no twagala okubeera nga tubayozayoza. Obadde mulabi mulungi, wola kwekumira ku Newspark Channel, naye tewerabira kuba nti no subscribe nga ku YouTube channel yaffe, likinga video eno, kw'ossa n'okuleka obubaka bwawo mu comment section. Mbeera bulungi, weeraba.